Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baniriza nate ku YouTube channel yange. Kansubira nti buli omu gyali ali fine, nange gye ndi fine. Lero bamikwano nze nga baneko nammwe tujjamu tutya bu blackheads mu face zaffe, naddala wano ku nnyindo wano ne waneno wansi ku kalevu. Kyenze nakyo leero nze n'omunyo, nze ne toothpaste oba eddagala ly'amannyo lyonna ly'olina lisobola okukola. Nze ne toothbrush, nze n'amazzi agabuguma, si agookya wabula agabuguma, nago tugenda geetaaga. Tugenda kwetaaga a clean bowl, twetaage cotton pads, oba nga tozirina osobola okukozesa face towel, era tulina face towel still. Kakati katutandikirewo video yaffe eno leero, kambalage engeri gye tujjako blackheads obwo. Bannaye abamu baba nabo wano eno nga bungi na wano wansi. So tusookamu toothpaste mu kabowl kaffe nga katukula nga kakalu bulungi. Toothpaste no bw'ati aba amala. Then omunyo tuddira tukola bwe tuti. Kamu, bubiri. Just okozesa ngalo ze okupima omunyo, tokozesa kijiko, tokozesa busatu. Then tugenda tabula ebintu byaffe bino eno bulungi. Obitabula ne byetabula bulungi nnyo okusobola okulaba nga ate obanga ataddewo masiki woba ogenda okuteeka ebintu bino. Ndoza mbiraba bigweredde mu kaswaki, naye era still oba obiraba nti bikoze ki, byetabudde. Toothpaste yetabudde bulungi nnyo ne omunyo. So kye tugenda okukola mpola mpola ng'okwata, olina okumakinga sure nti face yo ginaabye bulungi etukula. Then ng'okwata akaswakiko ng'otandika omasaginga bw'oti ng'okozesa toothbrush. Kitegeera? Toothbrush yo gy'okozesa mpola mpola. Ky'okola nga nkugambye kitaaga toothbrush nga nkadde. Okitegeera? Kuba toothbrush empya eyinza okukosa. Kitaaga enkadde. Kitegeera? Kino kikola okumala eddakiika nga 2 nga just oli wano eno okusobola okuggyako blackheads ezo ya wano wansi. Buli w'omanyi awali wonna oteekawo. Kigenda kukuyamba okuba nti ofuna results mu weeks nga 2. Okikola buli wiiki osobola okikola emirundi ng'esatu, kisinziira gundi blackheads z'olina. Okitegeera? Wano wansi lutera ovaawo ne bw'onyiga tebuvaayo ssebo. Naye kino kye nkuwadde mukwano kigenda kuba kikuyamba okuggyako blackheads mu face yo oba ku nnyindo yo oba ku kalevu ko. Kigenda kuba kikuyamba nnyo nnyo nnyo. Oba okirengera? Kati bw'omala okikola bw'oti, ogenda birekako eddakiika 2. Okikoze eddakiika 2 ng'olinga amasaginga ne toothbrush. Okola oti nga weetoolooza. Okitegeera? Nga weetoolooza. Ndowooza mukirabye engeri gye nkikoze. Okola weetoolooza oti ng'olinga amasaginga. So olumala obirekewo eddakiika 2. Okitegeera? Birekewo eddakiika 2. Wetumala tuddire cotton pad onyike mu mazzi gaffe agabuguma. Okitegeera? Amazzi agabuguma g'ogenda okukozesa. Oba olaba kyenkola? Bw'oba nga tosobodde kufuna cotton pad
osobola okukozesa ki osobola ogina okunaabawo obunaabi n'amazzi agabuguma osobola naabawo obunaabi n'amazzi agabuguma kitegeera naye nze nkozeseza cotton pad so n'obijjawo bulungi byonna ne biggwaawo kino kigenda kukuyamba nnyo okuggyawo blackheads obwo ku nnyindo yo n'ano wansi kkalebwe kigenda kukuyamba nnyo kasita onaaba ng'ofubye kuba buli kintu kyetaaga okufuba then kye tugenda okukola nga yeringa last step yaffe oba second last tugenda kuddira face towel yaffe tuginyiike bulungi mu mazzi kalaba kanyiseemu konna okuba akantu kentaddemu amazzi katini naye tugendera awo then okaleete okateekeyo bwoti okalekawo eddakiika okumala eddakiika nga 4 ko okalwisaawo nga kwekali nze nkakuttewo nti lwa nsonga ntadde wansi ne waggulu okalwisaako then wetumala tuba tumaze kyetugenda okukola ofuna ebizigo byo byonna oba cream oba kinze nesiga vaseline kati ng'ofuna ng'osiigaawo kitegeera ng'osiigaawo ogenda kulabirawo enjawulo by the way ogenda labirawo enjawulo oba olaba kyenkola ne wansi kalevu kitegedde bwekityo wekikola blackheads ng'oyagala ozigoba mu face yo ng'oyagala ozigoba ku nnyindo yo ng'oyagala ozigoba wansi kalevuko kyoba okozesa mukwano gwewenna akyagadde ate nkusaba osubscribinge gweyakanneyungako olikinge okomentinge ate era osharinge videos zange ne bafriends bo wamu ne family yo mwebale nnyo okundaba mwebale nnyo okulaba videos zange bye bye see you later